Kubakungu bana mu ggye lya Rwanda bebalumiriza nti basusse okutigomya Democratic Republic of Congo nga bayita mu kuwagira ebikolo by'ekiyeekera naddala okuwagira akabinja ak'abayeekera akayitibwa M23 oba March 23 akazibwako M23. Ekiwandiiko ky'olaba ku lutimbe lwawo kiraga nti gavumenti ya America nnakuwavu nnyo olw'ebigenda mu maaso mu nsi ya Democratic Republic of Congo ebikolebwa abajambula aba M23. Ekiwandiiko kiraga nti newankubadde President wa America nnaku ntono eziyise ng'ennaku z'omwezi nya Desemba omwaka ogwedde yateeka omukono ku ndagaano eneetebenkeza emirembe mu nsi eya Congo eyayitibwa Washington Accords ng'endagaano yateekebwako mukono President wa Rwanda Paul Kagame n'owa Congo Felix Tshisekedi kibeewuunyisa nti ate waayita ennaku ntono abajambula ba M23 nga bawagirwa gavumenti ya Rwanda balumba ekibuga ekiyitibwa Uviru ne baddamu ne bakiwamba ne bakiza mu mikono gyabwe. Kati mu mbeera efaanana bw'etyo bannamagye abateekeddwako envumbo y'ekibiina ky'amawanga magatte envumbo ya gavumenti ya America kuliko Vincent Nyakarundi ono ali ku ddaala erya General era nga mu magye ago ye Army Chief of Staff mu ggye lya Rwanda. Owokubiri ye Ruki Karusisi naye munnamagye ali ku ddaala lya Major General era nga ye muduumizi w'ekibinja ekyokutaano eky'eggye lya Rwanda. Owokusatu ye Mubaraka Muganga munnansi wa Rwanda era yakolanga Chief of Defence Staff oba avunaanyizibwa ku bakozi mu ggye lya Rwanda. Owokuna ye Stanislas Gashugi ono yabadde yakalondebwa okuduumira ebikwekweto byonna eby'eggye lya Rwanda. Kale yo katuveeyo Ssaabalamuzi wa Uganda Dr.